Munange, sister, atwa story. Ngagenda asisinka n'omusajja. Gweya yagala. Naye oluvannyuma lw'okumwagala ennyo, n'azuula nti gaayo ono mufumbo. Bino yabimukweka, yabimulimba. Omukazi yali yakyalako bukyazi kugenda kuzaala n'akomawo. Omusajja okulaga bw'ayagala omuwala n'okusinga bw'akirowooza amukwata, amutwala ewa Nakawere, ewa mukazi we ow'omu maka, amumwanjulira ng'ono abakazi bombi we bali, n'ayanjula omupya ng'amwanjulira omukadde nti nyingizaawo omukyala omupya temwagala nnyo. N'olwekyo nsaba omukkirize. Sister ddayo ng'agamba wannimba. Wangamba tolina mukazi. Sisobola n'amugamba nti sisobola kubeera w'otali. Ogenda kundetera okwekola ekintu. Munange, omusajja nga yeewa obutwa ebyaddala. Bayita sister mu ddwaliro. Atuuka mu ddwaliro. Nga bituufu. Asisinkana mujja wa muzza ebbali. Mujja amugamba wait. Wakomaddi okwogera n'omwami waffe. Onaga nti nze okuva lwe nava ewuwo. Lw'ajja okunnyanjula ng'akunnyanjulira nga mujja wange nga nange bwe ndi mujjawo. Namusuubiza nti sisobola mmwagala, sisobola. Omukazi n'atema mujja w'oluye. N'amugamba oyagala kunkola ki? Wansangamu obuzibu? Nakugaana? Oyagala kunsindiikiriza mu bwannamwandu bwe seetegekedde. Jesus. This is the love story of the month. July. Tuli makati ga July wengamba nti this is the love story of the month. The outstanding co-wife. Nkwaniriza mu show olwaleero. Tugenda mu love story naye Shafik twagala okusooka okumuteeka mu love lab kubanga sister ayina byayagala otegeera so zinyimiriddewo ne gayiba gaaya ayogera birala ng'ategeeza birala. Mbawuliddeko nga stories bazituwa ng'omuwala alina expectations nyingi, omusajja asiga kifaananyi kirala n'azuula kirala. Njagala okumanya w'enteeka omutima. Bweba laavu yaffe nga battery ya simu, battery eri low, battery full oba battery eri wakati. Njagala okumanya wengu. Wakati soke tuve mu love lab. Good evening, Febo. Good evening. Well done for today. Thank you. Yep, thank you for returning the call, Febo. Sibanji ntibaddamu ne bakuba. Wabi? Ntiwebale kuddamu n'okuba. Sibanji yabasangako missed calls ntiba returning a calls. Ya, jebale jalero Shafiki. Wabi, nyeti nakutegeera. Era tommanyi bampita Moses. Yes, sir. Waliwo omwana ow'obuwala? Yes, sir. Antumye gy'oli n'ensonga ziri ssatu. Yes, sir. Ensonga esooka ngambye bw'okubira fiti mugambe nti asule bulungi. Yes, sir. Ensonga eyokubira ngambye gamba Shafiki nti mwagala nnyo nzize nkimugamba. Nja kukitegeeza, nja kukinyweza, nja kukikuuma. Nti kye nsaba Shafiki, nsaba anyweze ekigambo kye. Promises zonna zakoze gye ndi bive mu bigambo ba theory bibeere practicals, tubirabeko, tubikwateko, tubifiringe. Nti Shafiki bw'anaakola ekyo ajja kwawukana nnyo ku bagaya abalala bonna. Fiki. Shafiki. Olowooza ani antumye ebigambo ebyo gy'oli? Nagambye ekisooka sula bulungi. Ekyokubiri akwagala nnyo era ajja kunywerera ku bisuubizo bye. Ekyokusatu asaba onyweze by'omugambye asobole okukwawula ku basajja abalala.
byebyo ebintu bisatu ssebo. Bakuyita ani koze erinnya lyo? Moses. Moses. Yaa. Ngosi. Kablaza. Kabise. Ngosi zekikoi. Ati ngati nabi nkwasabe na wano kati ate. Neguno omulimu si munene. Ekisooka omuntu antumie. Si muntu nti akwegwanyiza bwegwanyiza. Muntu gwe watuukirira ne mwogera ne muggusa ensonga. Olowooza twogera ku ani ono bulaadi? Ali muntu omu era. Wow. Ekyo nkyagadde muntu omu. Ani oyo Shafik? Uganyizwa nga tali wano? Gwe gw'oyagala tali mu, gw'osuubira tali mu Uganda? Well, ate kati ku ekyo siri sure, ekiyinza okunkonfaminga si location ya muntu oba address naye mannya. Kozi nze mbeera contacted by people oba ali ludda wo oba ali Uganda oba tali Uganda, ekyo si kikaaliwali of course radio ne online kweri. Oh. Mm-hmm. So yagala linnya lye ssebo? Nze nsinga okwagala eryo. Mm-hmm. Muita Tendo. Tendo. Yeah. Tendo. Shafik. Yes, sir. Tendo na tegeza chijoli. Nade na yu yu bisaki. Kareta beke chukuna. Ah, katibia Tendo mbivudeko. Katindi kuchange nzembu. Kubanga wengkubuzi za Tendo. Elinya likubade kumpi. Tewabadde munnyo okulowooza nnyo naye ng'omuntu ali shua ku kyayogera kyenvudde mbuuza nti Tendo ategeeza ki gy'oli. Buladi ongobye muddiirwe. Tekifufu ate naawe kablaza. Ekitufu kiri nti Tendo yantumye. So what is your message to Tendo? I will do it personally. Ne bladi wacho ngoba mu bizinensi. Sebo inenge jonsenzo oluti onkasuka ebbali naye kyonna kyekiri. Ojja genda okwetoolola bw'otye. Nga nze mukogo olina okukwasa ekkanzu maleyo kugambe mwana fiiki waduli wanvuga supiidi kakati enkoko sooka oyongereko awo tulabe. Kale muganda wange kankwagaliza ekiro ekirungi. Kale boss. Kale sebo. Okay. Shafik. Have you guys realized that this week yonayonayonayona bagayi mulavula bwe babadde kirya olyanza n'ogamba nti I have arranged it? No. Waliwo nange lwebinsoyananga nga buli gw'okubira ali ku mulamwa, buli gw'okubira ali ku mulamwa, ne mbamula okubanga buli gw'okubira n'ogamba nange. Ono ngenabbi muwa ntya? Ngenabbi mugamba ntya? Gayi ng'amenya omutima. So, Shafik, sister, tugamba nti awo era kale. Abange, love story no tugenda kwekanga nga tuli mu mbeera eyokubeera timu tata muzungu, njala mulamba ebigambo bino, timu tata muzungu ne timu Haji. Wetuwunzikira wajja kubaawo abagamba nti omuwala nze ku bagayi ababiri, kubanga tugenda sisinkana story erimu bagayi babiri bokka, ng'ogamba nti ku bagayi ababiri Liz mugamba nti ono ye gayi
omulala ngagamba eno ye story egendo tutabula buli omunga alina wagwa nga tetugwa ku side yemu bakikwano katugitandike nakulina ewaffe emikono gye banzaala nakula ne jajja wange omukyala ne jajja omwami ewaka tewaaliwo nnyo ssente naye nga bambi baafaayo nnyo kulaba nga tukola ki nga tusoma kuba buli katono ke baalina nga bambi baakerekerezanga abazzukulu tukole ki tusome era nga bambi nga bafaayo bambi nga bafaayo engeri taata waffe gyeyafa nga tuli bato ate ne maama waffe n'atulekawo so nga bafaayo bambi baso bafuba ne batoba ne tusoma kati nisasoza okusoma kwange nasoma kuva siniya 1 siniya 2 siniya 3 paka siniya 4 kati omwaka gwe nandigendedde mu siniya 5 awo omuzaayi bambi sente zaasooka ne zimubula kati sente bwe zaamubula ne mugamba omanyi jajja kuba nali njagala nnyo nsasozi nnyo nga njagala nnyo ekigambo ekiyitibwa kusoma kati sente awo bwe zaabula nga mmaze siniya 4 jajja mwami ne mugamba omanyi ate engeri gye baatukuza nga tuli bakozi ne mugamba omanyi kangende noonye ki noonye akalimu ntandike okukola wakiri wenaaba nga nkozeewo sente wenaaba nga nziwezezza nja kuddayo nkole ki nja kuddayo nsome omanyi jajjaafe omwami yalinga strict nnyo ngaayagala nnyo okumanya nangamba oke fayini oyagala ogenda okukola naye ogenda kukolerawa nsonyimuko era ani agenda okukola ki okutwala namugamba sirina mulimu gwe nnasomeredde nti kuvuga wabula nsobola okukola ewaka waaba ndi like ngende nkole nga office girl nangamba ogenda naye ogenda kukolera waani kati waliwo senga waffe kati ate katonda laba wayamba bambi najja kati bwe yajja ngagamba jajja mwami mbadde njagala omwana ono mutwale abeere ngaakola ki abeere nga nnyambako ewaka engeri gyewatasiibawo omuntu nze nkola n'omwami akola kuba baali nga bakomawo 30 saawa 4:00 ez'ekiro ye n'omwami we ate nga bakeera nnyo ate ngaewaka tewali baana kati jajja mwami ngaakola ki ngakkiriza nga ngenda nasenga wange nga ntandika kubeera naye nga nkola wentyo bambi nga omwezi ampayo kasente nga omwezi ampayo 5,000 bwatyo oba kulekereza wakozi okozesa jjukiro naawe oliwo bwomu ng'otoolako ng'ofisaawo kasente kale bwe gamba nenkola ki nengenda nga nkuŋŋaanya mpolampola ki esente zigenda nga ziwera kuba natuula omwaka mulamba asinaba kweyongerayo kusoma kati omwaka ogwalinga oguddako nti ngende njoyininga esiniya 5 ewasenga wange gye nali mbeera tewaalingawo kikomera naye ng'abalinayi babasigadde abatulinanye balina ebikomera kati mu baneyiba abo waliwo neyiba omu yali ayinawamu abavubuka abaana nga bavubuka naye nga bansingako emyaka n'obukulu naye kati nga bajja oluusi bazze okukima amazzi kuba twalinangawo taapu ewaka kati bazze okukima amazzi awo nemujja nemunyumyanyumyamu n'emisaso zimwalimu omuvubuka omu banayigayinga mulungi misaso zigayinga mulungi nga mulungi ebimenya amateeka sijja kulimba misasozi kale omuvubuka ntandika omwegomba naye nga simugamba era nga bwomanyi naye nga
Rabataza kushima mazizi, puira sete gira, na henga tawari chayari nga nyo vacho vachi. Na henga wajia, yasini mnumi ya uone mnumi ya mbozi, na mbala nakulachi. Na agenda. Kati, ichava munga jia, engeri anti jari nga tewasiva uo, numuami, nga jia, juki na Mr. Sozi. Simanyi vipintu vya mkwano, situndu langa koku vanila, kusomero, jenaringa somera, nga telavi kiliza kodala ya dee, juki la mwana somero gava sila ya mu. Nga po ugama nyesomera, sigenda diogera, nga po ugama nyi, mwela mkila ya singa, wawala watula voka, avalenzi watula voka, nge mizikiti, ratu jino uguwa, wawala nuguwa avalenzi. Nesomero gava sila mwagagali strict ya nyago. Kati nga chiva na chizivu ganti omuvubuka yakozeki. Ya gambie kunga chiva chizivu. Kuba even ne mklasezi. Nga mtula saidi eno ya wala batula boka na walenzi nga mtula boka. Yenga ne compound guest kula wabula nchovu nyumia na mlenzi. Ngezo ziva mboko. Kati mnange. Evyo vyo kusomero. Gavibe nao. Ndienu. Nawe mvubu kwa mulungi, omwero mwavu. Nemi sasozi ngandika timi. Atenga siri mwavu nyo. Nenga vlu mlava, ngomiti mwungu kubakuba. Nga mboga chichi. Katunake, rari oro. Gai yari anza chimamazi. Katiawa, antu wangena, lingambela valinga wambitalizi. Walinga wambitalizi kubanga bawa anti wangei ya linga sichi. Gasi msilamu. Katinga wambitalizi mnagi. Kati. Mbubu kanga ija. Ngangamba. Elizi jevali. Vichi. Mwazi kali. Nae jevali. Obela wanoweka. Nusiwa hoto chao. Kwanza haa sichao. Ngangamba. Nzembera yokale wa ferashi tungamba nezi ya nengolachi. Nembera nga kukuma koo. Ngatunye miawe vichyo. Nemugamba haa mnake. Sisobula leta waneno mtu. Anti mkambwe yanga nukuchaza wanuchi. Avantu. Nangamba hata wali vizu kari jastimba. Nemugamba ugambi we vichyo. Tuja kuja tukolechi. Tuja kumimia. Nae Mr. Sozi. Ngori ya mwububuka, tewava mchikomena, tovalave ntubaba tambude kuchalo, inyumba zava gagaga gizwezi juu. Kakati mnange Mr. Sozi telwa alioro, embozi ngegwa makerenda, tugenda nga tunyumia mpola, bwaje waka urono ntandise, bwefumbe mmele nga mterekela. Mabande kila sentezo kwa sanguru. Naziri za nalinga savinga weza. Nasitia savinga u. Urumza maji. Sike. Siki na mtu atari na chayari angami. Nasonywa. Atari na chayari angami ncho vachino. Na yeza misa soze vyanko zangecho. Zangu mfuku kanga. Kale viko ranganda vanga akolashi. Nganja gala. Atenga mnunji nyo na ye. Kakati mnange terwali uro mvuka ngangamba lizi kwenye tuwanje na yochumayi nkwa gala misaswa zingasoka neti amu na henga mutima mulie sanyu sena henga nino kutia peni nino kusanyu kubashe wa ito kutia mkirira ndoza checho. Mnange Mr. Sozi ya kolachi. Na mnugambo kakasa. Nangamba ye. Zengkwa gala. Ngeri josiba wanoweka. Atunda zenti olimu wala wambisa. Na ye zengkwa gala. Ndi redo kubela na awe. Na ye Mr. Sozi angama tiari redo kubela na. Acha asoma. Iwawe. Acha asoma. Nza jasi na breaking ya mtu sente za akolachi. Sente za havula.
atajjukira nali njagala nnyo okusoma. Kati bwe yangamba mbu ali ready okubeera nange, ne ngamba sigenda kubitwala sipiidi, kansooke nsale sipiidi. Kati nange bwe yangamba nti ali ready okubeera nange, ne mugamba kituufu onjagala, nange nkwagala. Era ne nkimwatulira ne mugamba era nali nakwevumba dda nga nkwagala, naye njagala nnyo okusoma. Ne munyumizaawo ebya fiizi, ne mugamba ekyanzi gy'eri kujobera wano anti nsobole ofuna akasente nzireewa nzireyo ku ssomero. Nangamba ate oba oyagala nnyo okusoma ate awo nkwagalidde ddala. Nga ngamba kati manyi kye tugenda okukola? Kunza haa simanyi. Ngambuuza olinawo ssente mmeka ku zewaakakola ki zewaakakolera? Ngamubuulira kuba anti wange nali nakawezaawo emyezi etaano. Ngamubuulira ssente ze nali nkola ki ze nali ninawo. Ngamba nawe emitwalo gyange 34 kuba anti yali yakampagira emyezi etaano kati ne buno bwe ngaze nga nzija nga nsondereza bwe butyo. Ngamba nawe emitwalo 34 nga ngamba ate n'ekirala nkulabye oli mukazi mukozi, ng'ojasobola okubeera maama w'abaana bange omulungi, oli mukyala mutetenkanya. Kati nga mugamba naye gwe oyagala nnyo okuloota, ebyo nze si byendika essaawa eno, nze fokasi yange yonna eri ku kusoma, njagala kuddayo wa kuddayo kusoma. Kati we namubwira ssente ezo emitwala gye nali nnina, nangamba ngenda kufunirayo emitwalo abiri weyongereza ku ssente ezo z'olina, okole ki? Oddeyo osome. Naye nga ssente zinali nnina mu butuufu, zaali zijja kumala otandikako like n'ogula bino ebikozesebwa, naye nga zaali tezimala ne mugamba okke nze misaso zinali manya omuvubuka asaaga, misaso zinali njawo omuvubuka nga nze ne ssente. Eyangamba 200 yajja n'emitwalo 300 ng'azikwata ng'azimpa. Kati bwe yazimpa mulina entyamu, neŋŋamba wazimperedde, kati kiddako agenda kuŋŋamba birala, atajjukira sibimanyi sibikolangako mbitya. Kati bwe yampa ssente nga mugamba neeyanziza naye no strings attached, nga ngamba ssente nzikuwadde bubwe. Kati nga mugamba neeyanziza, kati bwe yampa ssente ezo nga mugamba naye manyi ngenda linda maleko guno omwaka, yampezezaawo n'endala anti zagenda okumpa wenaaba nga nzirayira nkimanyi ajja kumpayo ki ssente endala. Nange Mr. Sozi nga mbeera na ssente, olwo ninayo emitwalo gyange 64 giri 34 ne zino nogayiza yampa. Ntereka ssente nga nkuŋŋaanya kati mu Desemba zaali ennaku z'omwezi 27 anti nga mugamba omwaka ogujja njagala kuddayo kusoma, anti nga ngambawo nti ye nga mugamba njagala kuddayo okusomera wa wajjajja. Kati anti nga ngamba aneda togenda kuddayo, ogenda kusomera eno waliyo amasomero ki amasomero amalungi. Munnange misasozi nga nzikiriza ogenda mu masomero nga nzikiriza kusigala, olwo waliwo n'ekirala ekikola ki ekinsigazaayo. Munnange omwaka we gwatuuka nga banfunira ssomero, teryali wala naye nali mbeera naye nga ssomero ddungi, limanyikiddwa ddungi, nga bantwala ku ssomero
natandika kusoma siniya 5 fasitamu olwokati nono gayi agenze kusomero kubanga yalinga aviirawo nagenda nasoma nazawo nagenda nasoma kati ogwo mwaka gwagira we gwaddako nebamutwala mu kisulo kati ate webamutwala ate atawo nempulira bubi nga sikyamulaba biki biki naye nenguma nenkolaki nembeerawo nenamba ajja kudda jukira agenza ngambye nga bwanjagala nendabeera mama abaana be kati nga kindi ne mugongo ye mulungi ate naye ngendabeera mama abaana be tugenda zaala abaana abalungi munange Mr. Sozi omuvubuka nga agenda kusoma bwe yagenda okusoma nga nsigala eno jukira nga sirinawo kasimu nti oba nkubira oba twewuliziganye nedda naye kati yali wiikendi emu olutandisa okusoma taamu tunagitala nogituuka ndooza makkati yali wiikendi emu nali ndi waka kuba anti wange yakolanga kuva ku mande paka nga tawumula jasi nga babeeramu na ofu ngaomwezi we bityo kati wiikendi emu bandi aho Rairasande sawa zaalinga munana ndowooza nedakika ngaana nali ndi waka ndi mukusimuula maliriza okusimuula endolaba omuntu gwonnanyi nga mugamba ee gwovudde ddi ku ssomero kiki bakugobye fiizi kiki kiki ekikuleese nangamba nvuddeyo ku ssomero naye naabewaka tebamanyi kati jukira twali tubeera nga wali opositi newaabwe naye lwakuba bo baali babeera mu kikomera kati nga mugamba osobola otyo ovaayo ku ssomero nga naabewamwe tebamanyi ate ngaoddusayo buddusi nangamba mbadde ku ssomero eyo naye nga buli sawa beera nkulowoozaako mbaddeyo neŋŋamba nyinza okubeera eyo ng'oli eno wafuna dda bagaayi abalala neŋŋamba kansooke nange neŋŋamba kansooke nveeyo nkomewo nzije nkole ki nzije nkulabeko ndyoke nzireyo nemugamba kati ewaka we bakulaba naŋŋamba aggulawo ggulawo eri emmanji gye mampita nyingirewo nyingire mu nnyumba nisasozi nga nzigula nnyumba gayi nga tayingira ngaayingira nga nzigalawo kati jukira nali namanyira okuggala ewaka ngaera mbeera mu nnyumba naye nga wagale nga nzigalawo yansanga maze okufumba naye era emmere nga nfumbyayo omu kati nagala tugigabane eno nga nfumbawo nga nsiika magi mangumangu nga muwa nga tugabana mmere naye ngaomutima tegundiimu ngamba kati oba mulengera we bati mba sifudde bufi ngamba teweraliikirira bikibiki tebajja kundaba nzija sinziza okulabako mmale nkole ki mmale nzireyo nkonze kaale munange nga tumala kulya emmere bulungi kati nali ntaleko tivi nga ndikulaba firimu kati nali ndikulaba firimu nali ngipoozi nze nsooke mmaliriza kati nga ndikulaba firimu ayi sukuulu naye nga ewaka tebamanyi nti nzirina kuba waliwo ka library we nagendanga nenzijja nendaba kati nali ndaba high school ate nga love story kati weyajja nagamba biki bino byobadde olaba nga munange nteekako nga tutandika kulaba firimu nga tulaba nange nange Mr. Sozi ekyavaamu nga ki ebyaddirira tutandisaawo bya romansi bikibiki naye nga mbitya nga sirina kyemmanyi nga ngamba ngenda kola ntya nga ntidde zenna nga nkankana ekyavaamu nga tugenda mpaka wa mu rumu yange Mr. Sozi kijja kyaggweera for the first time
nange nejjukira oli atolose ku ssomero nga kiggwera eyo nga nakabege yange ng'egenda bwetyo munnange naye nakaaba nakaaba awo nenjogera ebigambogenda kuloba bikibikibiki nagamba atondoba bikibiki tuyamala nemugamba akati genda kuneyambisa omale ogende togenda kutati awo maze togenda kudda nagamba nze nagamba gogenda obeera mama abaana bange bikibiki sisobola kulekulira sisobola kubeera kuleka nze naate bulijjo nali manyoyina ne bagayo abalala naye bulijjo nookyali vagini banaye nga ndi wamukisa okuba nga nze nkusookeddeko ate nga gwogenda obeera mama abaana bange bikibiki ngaabeerawo nga nyumizanyumizaawo okunkonsoolinga biki tototya tewali nnyo kyamaanyi tewali kyogenda kuba nange ngenda nga neerongosa bulungi nga naaba naye nga mpulira obulumi obw'amaanyi kati nga buli wenetunira nga ndamaze nanyonoonesa zitegeerekeka nansonyiwa bannange kati ekawungeeza osawa zaalinga esawa zaali zigenda nga mu 11 nedakikangaana nga mugamba kati ddayo wa ddayo ku ssomero gaye ngagamba sisobola kuddayo kusomero saawa zino kuba wenaatuukira kuba yali asomera walako wenaatuukira obudde bujja kuba buzibye tebajja kunzikiriza kuyingira ate nebavudde ewaka nga ku ssomero nga mbagambye nti ndi mulwadde zira waka nti ye kamubuuza kati ogenda kukola atya ogenda kusula wewa kusula nagamba ngenda kusula wano ne mama w'abaana bange kyokka wagamba okusula si wange sinawo maka nemugaye gwe biki byoyogera ne anti agenda kujja n'omwami webakomewo nkukwekewa bwa tekijja kunetagisa kunkweka jasi nja kugira nebakewa muwansi mu kitanda njakeera nnyo ku makya nga agenda okusiimuula bikibikiki nze nfuluma nziruke nga tegamyuka nga mami naye nze nedda genda taata w'abaana tubbi ngaagaana ogenda musasozi obudde nga buziba nga abeeraawo naye ng'omutima tegundiimu kati jjukira anti baali nga bakomawo leeti saawa nnya saawa ttaano lwebadda essaawa zaali zibeeraawo saawa nga nnya edakiika zaali ana mu nnya anti nga bakomawo nga mugamba lyakkava kyokka jjukira misasozi nze anti wange nga tayingirako mu kisenge kyange nti obakyoba kebere kyoba kinedda naye nga mbeera nzizizaawo okuziza nga sigalawo luggi nga nzizizaawo nga sigalawo kisenge kukinyweza ja sinzizaawo obuziza kuba agamba togalawo oyinza ofunira omu obuzibu netotamanya kati munnange ku olwo kisenge nga nkisiba bwe nakisiba nga mbalinda nga kwebaka nga bagenda okwebaka nange nga nyingira mu buliri okukolaki okwebaka jjukira olredi gaayi mwali mu nnyumba wa nasonyiwa wansi wa kitanda njazina bulungi obuliri esuuka ebikeno naye ribalemekola kikulaba kati webagenda okwebaka nga mugamba vaayo jangu webaka eno tewebakawa tewebakaawo wansi wanyokuga ngajja nga yeebaka kati yali ayagala okuddamu ebyo byokutunula vanira nemugamba sibyagala kuba olredi nga mpulira n'obulumi naaba nzina nayonoonesa nga bwe mbadde siwendi nemugamba sibyagala ebyo ne anti waali ajja kukola kikuubira n'ekisooka oli muneeno kati anti wajjira awo munaye saawo ntwebaka naye nga nze yebase musasozi nasula ntunula
nga nindo budde bukeera ddi nga nguwumuka nkebera ku ssaawa nga nguwumuka kati bwezawera ssaawa 11 wepa nga nkwata bisumizo nga nzibulawo nnyumba ngai nga afuluma ng'agenda bwe yagenda ngamba oh katonda yeebale kati munaye gai bwe yagenda agendayo kusomera nange ngasigala ngasoma ngasigala ngasoma kati kuolwo lwennyini anti yakera naŋŋamba eliisi naza kukisenge nga ogaddewo naye leero lwaki wagadde okunza anti neerabidde ate neneebakanyootulo ki tungi naŋŋamba ate nokeera n'okugulayo zesaawa kunza nasuse nga olubuto lunumirira kwe kuggulawo naŋŋamba ntiye kati munnange ngasigala ngasoma nsoma kasitaamu neggwako nsoma awo netuwumula wetwawumula naye nga mulidde tulina okusoma kati wetwawumula munnange negayi nga bakolaki nga bawumula kati jukira anti tasiibawo mbeerawo nzekka naye kati ngaomuvubuka takyakkiriza nabali baganda be ne basisita be kujja kukima mazzi era nga mbeerawo nzekka ngende ndeeta amazzi munnange muvubuka ng'ajja okukima amazzi buli bwabazze okukima amazzi ayagala kutundula nemugamba soka kya byonna wali wamu kumpi bajja nakutulaba biki biki nengamba ekikulu naawe otya nnyo biki konze kale kati munnaye nga nange nzikiriza kati buli we yajjanga okukima amazzi ng'alina otutundula buli we yajjanga okukima amazzi ng'alina otutundula omuholide naye munnaye nga tubeerawo we tutya okutundula kwetundula kutundula atuka okuddayo ku ssomero kati bwe yali anaatera okuddayo ku ssomero naŋŋamba nze nagamba ojjabeera mu maba baana bange ate kati kenzirayo nina omakinga shuwa nti ndese oli mama w'abaana nemugamba aneda nja kubeera mama w'abaana bo naye kyotukola ki tokikola naŋŋamba oke kubeera nange njagala omuntu ng'asomye biki biki tusooke tusome then tujja kwewasa bya bulungi kati lwe yali addayo kuba yali addayo ku sande kati ku Friday ng'ajja nga tutundula vanira misana nga tubeerawo weyamala ngakola ki ng'agenda atulaba okuddayo ku ssomero kyesambanya kyalese ndi lubuto ku myaka nneemeka taata myaka 17 kuba nali nsomye mangu mangu kyesambanya nti akoze ki kyalese nga ndi ki andi lubuto ate nga nange ebyolubuto sibimanyi oba omuntu olubuto bawikka bwati kati natandikanga okuwulira setegeera olyako akamere oyo oyagala kusesema amaanyi nga matono kati anti nadala namubuuza yiriizi kiki ennaku zino nga toli musanyufu kiki teweeyagala omugamba oba musujja engamba tukyagendako mu ddwaliro akugjako omusaayi bakebere biki biki nga bantwala mu ddwaliro kunkebera nga balyoka bakamutema omwana ali lubuto bannange anti yanyiiga anti yanyiiga nasooka ayombaawo lwaki tosaasidde muzeeyi taata yanneesiga nantakamu obwesige osome ate naawe wenda gwoyagala nnyo okusoma kati bino biki byokoze biki bino ngenda gamba ntya taata nti omwana gwe wampa ataayo noonekedde wange bannange kikyonkoze eriizi bino biki byokoze anti yayomba nayomba ngenono kyalina mudwaliro nayomba emisawo kwe kumukakanya nagamba ayogera naye bulungi biki biki kati nze olwo nga natiddetiddeda nze nankankana seetegeera
ayombye agambye omusawo olutabalu jemu nze sirina engeri gyengenda kwogeramu na taata kati nange mutima ngamba ye balugjemu naye kati ngatonjira nekyamu nengamba taata w'abaana yangamba agenda beera taata w'abaana na obusiru buno kati munange munange abawala tituli bangu kati munange anti wange ayombye awo olubuto balugjemu nsaba kwe kumugamba nedda akyali mwana muto ayinza ofunirawo obuzibu mumuleke azaale ate n'obuzibu mwamutuuza omwaka mulamba biki biki nsanga amuleke azaale waliba ayagadde aliddayo anti naavumawo obusibu obutategeera kati ngaani alikuzaayo ng'ofuuse maama ebyo byonna abiyumba tannaba kumbuuza taata wa mwana tannaba nagamba ani baawe tutuuka ewaka nga seetegeera nkaaba bukaabi kati anti naŋaaba ate togeza n'obigamba ne jajja togeza n'obigamba jajjaawo ansirika nsirika munnange naye nga mbeerawo naye nga nkeeranga neŋŋenda ku ssomero kati awo anti nga tankyanjagala nga yankyawa omugamba ngenda kusomera ogenda kusomayo bikiggwe ogenda kuzaala ogenda kufuuka maama sente zaani zoogenda okunoona wagenda olaba ngaebyokusoma tebikugasa olina kuzaala empiira nga n'okusoma kuntami kati oluvannyuma ngambuuza ye ani nnyini waaka akabuto ani taata waaka akaana akali mu lubutolo nga mumugamba ajampuninga abalagala mu bwa wenna mumugamba ekitegeeza wasiibanga wano osimanyi wabayingizanga na munyumba yange waleetangamu n'omusajja wo nodeteramu naama wemukirano osimanyi biki namugamba nedda kati wamusanga wamwesisinkana olwo nempayiriza nenteekawo ekifo waliwo ekifo kiri eyo neteekawo ekifo negamba eyo gyetwesisinkananga kulekera sente z'okufumba nkomawo tofumbyo ngamba nga bwetayagala kulya simanye ze walinga musasuza anaye nga mumugamba nga wayitawo ennaku zaali ssatu kati kule sande lweyalina ofu nga tagenze kukola agenda yesitula ngagenda ku kikomera kyabendi yangamba yitawo tugende yitawo tugende nantwala tutuukayo bulungi nga bababuuza katwebuuza olwakakkanye tuvudde nayo mbeetuuka alinga akakkana bulungi ngaabagamba mutabani wammwe yayonoona omwana omwana wuuno ali lubuto namawo muvubuka mu kifo ky'okuyumba ng'omuzadde nti obayi oba laiki nti oba muwayiza oba bikibi isasozi mama omuvubuka yagamba bannange katonda nga yeebale omwana wange agenda kufuna omuzzukulu asooka bannange anti nezibuukako naayo kayomba mwawamu agenda kusigala ng'asoma ono amwonoonye kati bambi mama wagaayi yali muntu wa kisa ng'ayogera bulungi namugamba nedda bano baana na baana ensobi bagikoze kituufu naye naffe tukkirize buli muntu yali akoze kuki ku nsobi kati esaawa eno tugenda mukolera kibogamba nti omugobe oba ajje mu olubuto bwafiira awo ebyo byonna ffe tobirowoozezaako bwaba nga mutabani wange ye yamutikka olubuto ze ndi lwedda omulabirira omuwala ate n'omutabani kyemmanyi nti ali lwedda okubeera n'omuwala bannange anti nanyiiga kati wulidda mbadde manyi njogera na muntu ategeera muntu mukulu kati bambi omama agayi kwekumugamba bannange kwekumugamba nti kati waba akulemeredde mumpe sentandika obeera naye ndabirira omwana waffe muzzukulu
olu mieze mkwe mieze mkufumbe wanyazala anti nga tutumalizao anti nga tudaye wakanga ngamba ah, kastane nyazala wakusabye tika mwabiyo vyo no gendiri yafune mbuto nga mga mwaze sina jendaga nze njagala kusoma ogenda kusoma vichi gwe wafuse fuse da mama mnagi Nasirika unga nisichaina na chenye ganka wikabe mzigabu na gambe ndeyo. Nani ndi yao. Gai inga kumeo, nuhuza mama ya kuwe sumu kusumero. Gai inga kolachi. Inga kumao. Weyaja, nani ndi waka anti ya vitali yu. Uronga nuhu kusuma, avuntandi so kusuma mvitundu. Nihenda, sigenda, uenda. Mvuku kangaja. Nga mama wenga mugambe vya liwa mvuka nganja. Bajabu mbunye waka ni mama winyo kila naliwa mzeka. Nga bajia. Mama wenga mbuza anti yono. Nga mugambe anti yoyo. Kagaya gamba ye mami yeze. Yeze na mugambe la urida agenda vena mama wana vange. Yela necho na chukola nchi gende rete. Mama inga soka mnenyamuka wa mugamba chwa kola atachiri iyo. Katimundo wa mufiriza ateguocha asoma uya chali mwana mto. Katila bayo yomu sudemu na yomu vangu kiliza anti gala chitufu yogwe. Titu ina chakola katukoleche. Kasome yotamu eno. Mto yonu vanga lugenza lukula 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 na alikira kusoma na malo sumuluka. Alidamu na kolache. Na asoma. Ngambe ilale waka. Chukina anti ya ngamba togama ngawe waka ine wajaja. Ngambe ila waho. Ngambe ila unaluto. Gai wagenda nasoma katimambi wa yari adayo ya ande kila akasimu. Katinga wagina mambi ngangubila ko elizu katioli otia uri otia. Ngambe ila wanaringa kulachi. Wanaringa kulira. Katinga weekend yezimu atoloka na jana andabako na mala na kulachi. Na mala na dayo kusumeru watu nga fayo. Gane mama ya bambi ya fayo kujukiza ayo ino kudayo mutu alivu vichichi. Katinga ulusu ampele kila kubu entio. Ambeira o. Mnage. Ambeira o nolutolu tongalukula. Paka kumiezi jali mkaka. Mbasa ila vide kumieze jo mkaga kategwari wade ngo mwezo guo msaavu gaya njangamba tugenda kenda kewa ewa fe na hitu jakolachi tuja kuda ngamu gamboke tawali vizubwa chanzi jukila yalina holiday katibali ngaba manyo gende wa wakubanga siba amuno gaye banyaranda katibali nga bamanyo gende wabwe ne babera yone bamanyo bakolachi ne banda katenga matu kena genda ke wafe na ito wera likirira tujja kudera nga bwe tukola bishibishi ato nange nga sera likirira nga mbera kasita watelo kolachi ogenda ne banda katimuna ngo mwezo ogwo gwabadde ngo ogwo musanvu nga bagenda naye nasigala mpu gaye nga muuliza gaye nga muuliza kati chava umwezo gwani badenga mwezo lutanga ulinga miezi nsambu chitundu angeza ko kufuna gai kusimu nge simte chave lako angeza ko kurichi nge ya mamawe ngateri iko juki la sinanyu wa Rwanda sigenda angana yo kwa silo tanga na kumiti ngegenda yo esimu ngatewe lako angeza ko ya mamawe ngatewe lako juki la inewa wibale kaba gadeo katinze kyesamanya nti ebintu ebimu baali bakozeki baali babisombye nga babitutte nga bali mu kusenguka baddayo waabwe ate gayi naye teyangamba katinze ntegeera luvannyuma nti ndowooza mama we naye yangamba nga ngamba ebyo byokungumya nga kimanyi nti ne mutabani we bagenda kolaki bagenda genda nsosozi tandika gezako kusimu nga teriko yo mulezi teriko sina wa Luganda gwe manyiwo sina ochobache
ngambeera awo myezi munana giweze anti nga ngamba bana bali bakweyinuza baliwa bagambe baleeta ebintu byokozesa bikibikibiki kati jjukira nali ninawo buli obusente nali nkolerewa anti kati wenali mugambe nti ngenda kuddayo okusoma namuwaako kitundu zonna saa zimuwa nensigazaawo sente kati nga obusente zentolako nemugamba yansindikiddeyo bweziti olwo nemulimbira yansindikiddeyo sente bweziti nemuwa nagenda awo nagula obusuuka biki ebyo byabaana ebikozesebwa newayitawo ebbanga ye yaaliwa badda ddi yogera naye twagala sente wano maama we yagira nga alaga nnyo nga balina obuvunaanyizibwa kakyaliwa badda ddi najjayoko n'omuwa gamba yansindikiddeyoko bwezi nozimuwa kati ebbanga lyatuuka oluto nga lwezeza emyezi mwenda nga naatera okuzaala waliwo eri ebbanga nga omuntu onootera okuzaala naye ngaebintu ebisinga anti bambi yali yabigula kale yayombanga naakulangira bikibiki naye nga wagula ebintu oba oliawo akuleetedde akagoye akuleetedde akasuuka nga bwayomba abikuwa bwayomba kati ebbanga lyatuuka nina okuzaala naye abewaka tebamanyi kati jajjanga wamukubira nga mugamba ali ku ssomero biki kuba jajjaffe bambi yali alina puresure kati ngate puresure yembi kati nga tayagala kumutiisa kati kiseera nga kituuka kyagenda okuzaala agenda mu ddwaliro ne anti wange katonda yanyamba nasundukuka bulungi ganzaala baby girl nga mulungi nga mwivu banange omwana wange mulungi sikwewaana misasozi ndowooza obulungi bwa daddy we ekale yadde nange sinze mubi nnyo nga mulungi nga mweru mala muzaala anti ate ngaasanyuka nnyo nnyo nga sinayo oli abadde ayomba bannange onzaalidde omuzungu ono tewali naagenda kumukwatako tewali agenda kumukwatako n'omwana wange kuba ojjukirewa anti yali alina abaana naye nga baakula abaana bakulu baavaawo nga baagenda ate nga naye akola ono wange ono omuzungu wange teri agenda kumukwatako teri agenda kumukwatako onoyo kitaawo yadduka addukire ddala taddanga wano ono omuzungu wange bannaye anti ngaasanyuka kyenali sisuubira ati awo nga ngenda nziraziramuko ku maanyi namba olaba anti amwagadde natandika okunfaako bambi ebyo byakunyiga nga nnyo ebyokunyiga nga nyiga kibiki oliira mu budde kati awo ku mulimu yali yasabayo abagambi alinayo waka nakawere natandika ebyo byokunfaako kunyiga mwana biki ngaatulabirira bambi anti wange yatulabirira bulungi n'omwana yatulabirira bulungi naye kati awo gaayi ne maama we saddamu kumuwuliza okuva oluto nga lwa myezi 7.5 n'okuzaala kwonna paka n'okuzaala kwonna paka ng'omwana omwana wange yali agenda kuweza omwaka gumu n'emyezi 3 yes omwaka gumu n'emyezi 3 embeera naye ne anti wange waka n'emyezi 3 anti kwakungamba kati ngende ndabeko kujajja kubeera twagenda nze ne anti nsonyumuka nze ne anti nga atuguza ebintu bingi bikibikibikibiki tugenda olwatuuka jajja nagamba ono omuzungu waani anti kwekubuuza anti ku bazzukulu bange kuliko eyazaala n'otangamba anti kwekumugamba nti ye ono akuli wano mu maaso ye yazaala jajja maami nasooka bambi nanyiga mukaawo nayomba lwakuba nti ye ebintu bye yalinga abivaako mangu nayomba omwana gwe nasindika okusoma atondetedde bazzukulu bikibiki
nayomba mukawa mbe yamala nabivako nagamba owaye ensobezi kolebwa abantu ate uno na muzungu kasitondeteddwa omuzungu nabeera nono omukyala goddeyo osome kati jajamu amingaga asigaza omwana nzireyo okusoma kati nange ngagamba omwana ange njagala mbeere naye saagala kolaki saagala kumuleka anti nagamba omwana kasigale gwokoleki oddeyo ku ssomero munange anti nga yali wiringi yayomba biki byonna nabivuma naye nagamba oddeyo ku ssomero osome naye n'oddamu okwesirwaza ggwe omwana ojja kujanga omulabe tujja kujanga tumulabe muholide oddeyo okusoma imean muholide gyabeeranga naye munange mbeera naki mbeera na mwana wa nga nzirayo ku ssomero ntandika kusoma siniya 5 jjukira nanisomyeko kitundu kuba ttaamu eyandibadde nga eyokusatu ng'olubuto lugulidde ddala nga sisobola kuddayo okusoma ng'era njidda mu buto siniya 5 nga ngisoma nasoma siniya 5 olwo nno gaayi siddangamu okumuwuliza ne mama we siddangamu okumuwuliza simanyi nabibafaako nasoma siniya 5 olwo anti yankyusa essomero liri yenali nsomeramu naali nzijjamu nasoma siniya 5 ng'olw'ebyabalenzi nga ne bwojja nomugamba nti kino nyinza n'okukuba oluyi nga saagala kubiwuliza yadde nasoma siniya 5 soma siniya 6 awo ebbanga eryo lyonna nga sikola ki yasiinaawo muntu yenna akola ki muntu yenna aliwo kaakati mala siniya 6 bulungi muvaaka ya siniya 6 anti nga ngamba olina okukola okolerera omwana wo kuba naye anaatera okutandika okusoma kujja kuba kukubanja ng'olina otoola ki sente eye anti yali alina mukwano gwe nga mugamba njagala ontwalire ki omwana ono atandika okukola bambi mukwano gwe yali wakisanga ntwala nsonyiwa muko katini nga ntwala ntandika kukola nga nkola kuba waliwo kampuni emu gye twalinga tukoleramu naye nga bambi batuwa akasente nga kawerako ntandika kukola kuŋanya obusente wentyo wentyo kati mukwano gwe gweyampa gweyandaga okukolera nga wenviira neŋŋenda nenkola kati wenawezaamu ku busente nenjogera ne anti nemugamba nsobola funayo akayumba nga kasente ntono nembeera nzekka ekiba tekimuyise bubi anti nagamba tewali buzibu awo oba nokukula okoze ki okuze omanya abanoonya sente nogula n'obuntu bwompolampola nafuna kayumba bambi n'omukyala teyali muzibu nafuna kayumba wenviira ntandika ng'ogenda okukola ki ogenda okukola kati munaaye ntandika ogenda okukola eyo ku mulimu nankola nafuna obusente bwenkyo mpeerezaako jajja mpeerezaako basista bange abakyali baali bakyasoma ntandika kukola bwentyo kati ku mulimu waliwo boosi waffe kale yali addirira boosi nga ndaba kuba nze nali soogera nga ndiba bigambo bitono nga mbeera ku mulimu naye ngoyinza olowooza siriwo nga mbeerawo nensirika abaana ne banyumya emboozi naye nga nsirise bwentyo ate nga nkola emirimu nali mukyala mukozi nga nkola kati waliwo yali addirira boosi waffe omwami nga musiraamu jjukira olwedde nange ndi musiraamu nokuba newa anti baalinga bampitalizi engeri y'omwami we gyatali musiraamu nkola bwentyo nga tukola kati oyo yali addirira boosi waffe omwami nga ndaba gambe naye nga soogera naye obakyobaki naye nga mbeerawo nga nkola kati bweyandaba yasooka kumpita nagamba rahma kuba kati eno ansonyiwe kale nga mpita erinnya lyange ly'obusiraamu ate erinnya ndyo nenena nga mpita nti rahma
ngenda yo ngamba nina binjaga lukubuza bichi bichi bikwatagana no mulimu bichi bano bayisa bacha katino manyizo ndi mtu wa bigambo bitono namugamba atawali buzibu bichi bichi tawali buzibu tebaina bana buzibu tiaba ngamba gundi tagala kona ntara abana baita wadi aina buzibu tianonti ye kati nakafula ndoza kaze kakujanga kunebuzisa naye gayi ngambuza bichi bichi kale nga si mulungi nnyo naye nga sigugamba nti mubi bona ye yali muha bwangu nko kati gayi ngamba ja kwakubuzabuza bichi nanga omuntu ayagala emboozi kati obuzeyo waka kuba enamba zaffe ez'amasimu baziwandiikanga obuzeyo waka nga kubira oli okyaki awakuwa ekiboozi nakunyizanyumiza kakati munnange emboozi ng'egenda mu maaso bwekyo paka olunaku lumu buyanja tulira nti akola ki nti anjagala bweyangamba nti anjagala jjukira okuba oli gayi we yagenda ewaabwe e Rwanda awo tewaliwo omuntu yenna akola ki tewaliwo omuntu yenna aliwo okuba singa yangamba gwe kwoliddamu n'okola ebyo ebyekisirusiru byo biki ogenda kubeera ku lulwo wekka kati nga ngendera ku bigambo bya anti nga ngamba anti yangamba lwaki nibwati niwati kati era lyenna ebbanga nga tewaliwo omuntu ki omuntu yenna aliwo nga tewaliwo omuntu yenna akola ki omuntu yenna aliwo kuba nagenda ozaala bebi nga mpezeza emyaka 18 kati ono gayi agenda okujja mu bulamu bwange nga nina emyaka 19 nga ngenda kweza emyaka 2 kati aho tewaliwo omuntu yenna aliwo kati ono yajja namugamba njagala kibiki aho atandise okukungulira ebintu banaye keya ngaefuuse keya olwoolyawo kasimu nakubira oliwa jangu kino kino nakireeta oliwa nga kugulidde engoye oliwa jangu kime bino oliwa wamaze okulya jangu kime mmere olwoolyawo nga bakuleetera emmere ku piki waboda ezaleesa mmere neŋŋamba eno ngaakisusiza naye ngaebyo byonna abikola tewali nakimu tetwali tukoze tukoma ku byakunyumya mboozi nkwagala biki njagala obeere mama abaana bange ekati nyanze omutima guli kwoli gayi wange yangamba ngenda kubeera mama abaana be olwedde nazaalayo omwana omu kubajjukira obazaako emabega twali ne gayi oyo olunaku lwe twasooka otundula vanira yangamba njagala obeere mama abaana bange era njagala tuzaala abaana bana abawala babiri n'abalenzi aba babiri kati ate laba nono wajja nangampa njagala obeere mama abaana bange kati nze ng'omutima guli sitaakawa ewoli gayi wange eyagenda eyambulako engamba yangamba abaana bana nja kumulinda muli mutima nga neegumya nja kumulinda neewulira ddi ajja kudda nja kubazaala abaana bafe abaasigalayo kati ono naye nga ngamba njagala obeere abaana bange bikibikibiki naye gagayi nga mubuuza naye kuba yali mukuluko ku nze nga mubuuza naye tolina mukazi gayi nga ngamba nze siina mukazi siina girlfriend siina biki naye nga ne keya yoka jampa banaake ngaakisusa olwalako kati nina dduka kugulidde binakugulidde biki kati gayi yangamba ye talina mukazi talina girlfriend naye bambi nga keya yo ajimpa bulungi kyomusaba ekikuwa kyava njagala esente bwezitinayo zibeera mmeka ngakola ki azikuwa kyova siina kino ngaakikuwa twatambula ne gayi ono ebyo byonna keya akikola bikibiki akukubira esimu nemunyumya bikibiki ebyo byonna okumanyira ddala emyezi ena nga tetutunulangako kuvanira ate nga naye takinyegangako kyoba kyoba ki kyoba tutundula babiki naye nga yangamba nze nja kujja wammwe nja kukyala nina okuwasa kuba nze nkwagadde
Ndabe tulo kuba omukyalo omukozi ow'empisa omugumiikiriza kibi kibi ki kati ogwali badde nga nsanyuluko ogwali badde nga omwezi ogw'okutaano ngegaayona mambuuza naye ebikukwatako biki mugamba ekyamazima nali nina gaayonga egwe nali nkyagala biki nga nkyasoma ne mbimubuulira byonna era ne muzaalamu n'omwana nagamba ebbebi yona bwetera okujja naye mugamba nti ye nagamba nali manyi nti wasista kuba gwe takulabika nakulabika we n'olinga atazaalangako bikiki nemugamba oyo bebi wange nambuuza kati gaayo kyamuwuliza biki biki nemugamba nebbanga liweredde eddala kuba weyagenda ngaoluta lwa myezi musanvu paka kati siddangamukolaki siddangamukumuwuliza kati yamala gaayi ndowooza mwezi ogwo mwezi ogwo gwe twalibadde tuweza mu relationship emyezi etaano nga keyajakajampa kati omutima ne gutandika okukolaki ngenda ngatandika omwesiga mpolampola okumwagala mpolampola naye nga omutima teguliyo nnyo nga ntya ngamba naye wanankola ebyoli naye nakolaki nanzirukako kati munaye omwezi ogwo ogwokutaano gwennyini ngankubira essimu saawa zaalinga munaana ngankubira waliwo empapula zangamba mutwalire mu kifo ekimu weyali ali nga zimutwalira bwenamala okuzimutwalira nga ngamba waliwo ne wantu gye njagala ntwale omperekereko olabeyo munange nga tugenda nga tutuuka bwe twatuuka nga ki nga gaayandaga ennyumba ewedde obulungi eri mu kikomera ennyumba era ng'omukyala yonna gye wandigambye amaka engamba ogiraba eyo konze nti ye ennyumba gw'ogenda ogibeeramu nagamba ogenda beera mama w'abaana bange sigenda kufaayo ku byayita byo n'oyo omwana genda kukkiriza abeere mwana wange konze ki omugamba naawe osaaga onyumyamu bunyumya ku mboozi nga ngamba sikulimba ennyumba eyo ngizimbye n'obusente bwange mu kusondereza naye nga nsaba katonda walimpa omuntu omutuufu musitule muleete mulagewa nze mukulaba okwange ndabanga ggwe gwe muntu omutuufu ekifo tekyali kyawala nga tugenda ennyumba weeri munnange zingamanyi byakusaaga ti omutima nga gugamba ayinza okuba alina kyayagala okukola ki kyayagala okuyisaawo tuli myezi etaano tatundulangako yadde kati munnaye gwalibadde ng'omwezi ogw'omukaaga ngagamba oba ebyo byonna tobikkiriza nze ndaga sisitawo njogere naye ekiba kyetaagisa nsobola n'okuwandiika ebbaluwa ne njetwalirayo ewamu kyokka ne waffe gyagamba tamanyiyo ne mbasaba nze nzije nkyale nakukyala nnyanjule bakumpe mu butongole kuba gweyinza okuba oliawo olowooza nti nkwagalako ki kwagalako vanira yekka kutundula ngamba nonono oba onayeyogeza biki nze mugamba agende ewaffe nga ne mutima gwange tandiimu nnyo ati nga mbeerawoawo mugamba anedda nsooka ogumiikirizeemukko nze kennyini mmala okukolaki okwekakasa mutima gwange ddala nti okolaki nti mwoli sagala tuukeyo ate nga mbeere nti okugulu okumukuli eno ate okugulu okulala kuliwa okugulu okulala kuli eri naye nga mubutuufu omutima gwali bukyalowooza oli gayi wange gwe gulowooza gwe guliko kati mwezi ogwo gw'omukaaga gwe twakamala mu relationship n'oyo gayi nga tewali kutundula kati ogwo mwezi ogw'omukaaga nenzikiriza bwe nakkiriza waliwo bwe twamiitinga
atundula vanilla naye Mr. Sozi n'abawuliriza nunasonyiwa naye nalinga it was my first time okubeera n'omuntu like okubeera n'omuntu mukikolwa ekyomukwano ng'ali gento like nga it was really wonderful it was so far kyali kyali nsonyiwe kyali kirungi okutwaliza ewamu kati ebbanga lye nali maze ate n'oli naye naye yajjanga najja n'agenda titakwadde budde biki ebyo naye but with this guy for the first time twamala obudde ne tubeerawo bikibikibikibiki ne nkyagala naye naŋŋamba akyagadde tiwetwamalirizaawo ngaanzira wakwa anzira mukazigo gange yamperekera mpaka mukazigo kange enkeera yajjaguza ebi naye yajaguza ebintu kuba mu nyumba nali ninamu mufaliso n'ekitanda kyange era nga abawala abatandikiriza n'ekitanda kyange ne ka tivi kange katinitini ne ka kapeti webityo yajjaguza entebe naye entebe nali ndyawo yakuba yankubira nambuza oli ku mulimu nemugamba yenangamba asokojjeko ewaka nenzeeruka neŋŋende waka ng'aleese entebe aleese emmeeza aleese sideboard kyokka kayumba kaleeteddemu ka single room kafunda kati nemubuuza bino ebintu obireese fayine naye ogenda biteekawa nsonyi omuko naŋŋamba binyigirize wano oliba ng'otuusizza nga weekakasa nti byenkugamba sikulimba tubiribisa engula n'embitwala ebi mu maka ago genna kulaga engamba bulaba naye ono gaya ali serious kukyakola ki kukyayogera kati awo nenkubirako sisange nemugamba waliwo omuntu wati newati kinowekiti newekiti nanga asooka omukola ekyomulabe tabanga mufere nga alina byayisawo bikibiki nempuliriza amagezi ge kati newayitawo ennaku nga maze oleeta ebyo ebintu biki aguze engoye kati nezina ennungi aguze ebintu bingi bambi abireesa newayitawo ennaku zaali satu naye nga tubeera tukomunicatinga ekintu kyonna kubira esimu n'eminyumya bikibiki naye lwakuma olowooza ndi muyaaye siri muyaaye nze nnina okuwasa ate kati ke natundudde gwe tusigenda ku ki nina okgenda naawe owayitawo ennaku ssatu yagaye ngajja kolo yajja waka obudde nga bugenda buzibaziba kati ngamugamba yi toddeyo nangamba a era ombadde nsaba onzikiriza nsulewa nsule wano ngamugamba okefayini tewali ki tewali buzibu nga gayanaba bulungi ng'asaala ngamala okusaala bulungi gagenda mu buliri ngakolaki nengamba kansookekumulemukoonu kiki gagenda mu buliri naye nga mutasozi nga sirabangako yadde oba lwakuba nali sibeera naye nga sirabangako yadde nti oba waliwo omukazi akubye era ngaesimu yebeera omuntu ne bwakuba agamba ani akubye ntigundi jimpe nayogera naye awo freely nga teyekwese nti oba ki oba ki kati nga yeebaka bwe yeebaka jukira muju mulimu obuliri bumu n'entebe zeyaleese kati weyeebaka nze nagamba kansulewa kansule mu ntebe sagala byakunsumbuwa kiro bikiki kati saandaza zaalinga mu musanvu eyo gwa kiro ngajja nga nzukusa ngamba yi lwaki webasona mugamba a nabadde saagala kusumbuwa ngeri gy'okoowa ngamba a nze tewali kyengenda kukola siina kyensobola kukola okugjako nga gukoze ki nga gwokkiriza bannange he was really a gentleman nangamba nga gwokkiriza nemugamba okakasa nangamba ye agenda mubuliri nga nebaka nga twebaka budde nga bukeera nga nfumbawo kyayi kusaala kufumba kyayi kunywa kyayi ng'akola ki yagenda ku mulimu nange nga nzikirirawo ku mulimu kati abaana ndowooza baali batandisa okukiraba nti waliwo ki
olimu nkulagana igenda maso kati munange sikuriseyo tumaze mu relationship emyezi ndoza yaga omwezi ogwalinga ogwomunaana mwagadde tweyagadde olutandisa okumwagalira ddala nga noli sikyamulowooza kuba yali anfaako nnyonnyonnyonnyonnyo tulisawakubira oli otya sweetheart oli otya mukwano kiki ekiganyo olina obuzibu nti nedda tubadde mu relationship okumala emyezi munaana kati omwezi ogwali badde ng'ogwomwenda waliwo omuwala twali tukola naye bamuyita Agnes nga gyagamba anaye mukyala wa gundi nno yakomyewo n'omuntu gwe boogerako mumanyi konze mukyala waani mukyala wa gundi nga bagamba gayigwe nyini nyini konze yina awekyogera bulijjo yalina omukazi kati Agnes wekugamba shanawo yalina omukazi mukyala we yali jasi yagenda wabwe tizedi kuzaala naye kati yakomyewo yamaze okuzaala kwanze naawe olinda ewakawe nga tewaliyo ngoye za mukazi nkyoba bikyuke kati Agnes kwe kumbuuza ewakawe wa ne mugwira gayi gye yali abeera naŋŋamba eyo si wuwe eyo jasi wa mukwano gwe mukwano gwe taliiwo ali bweru naye ng'oyo ayina ewakawe n'amaka ge gali wano wekinowe wati kati agenga mugamba ayinawe olimba kati agenga ngamba yego lwaki omuwakanira nnyo kiki biki nemugamba shanawo amaka ge galiwa agenga nsitula nogamba oba olowooza nkulima jangu kutwala nga ntwala atujjukira ono abingambe sinaba olina kumubuuza nti oba omukazi biki naye nga zona nanyogoza dda omutima gunkuba biki biki nga ngamba jankutwale nkitasozi nga ntwala okuntuusa ku maka okuntuusa ku maka nga yennyumba omwami gyeyali aŋŋambye okumpa agimpadde nzaaliremu abaana kikiki ŋŋamba ewewanewaka waabwe mukyala jasi yali agenda kuzaala kati nga bagenda kwetereza bwetereza kuba yaliko naazimba walidda nga biwedde ebiki bannange nawuliranga nnyinyogoga nawuliranga nfa ng'omusajja ntandisa omwagala ebyaddala ebyaddala ebitali nti oba kulimbalimba nga n'oli gayisi kyamujjukira ng'omutima gwonna fokasi yonna ebirowoozo byonna birikuono kulwa bikibiki byonna byeyali akolaki byeyali andaze nga ndaga ennyumba neesooka ne neegumyakawo naye nga omutima amaziga gakulukuta bukulukuse kati neemubuuza naye omukyala aliwona ŋŋamba omukyala ali wali waliwo omukyala omwami oyino gayi yateranga ogenda nagamba ali wali jasi waagiza ono yagenze ndowooza kugira bintu abireete biki agendayo nga agendayo nagamba jangu tugende jasi tumubuuzeko ng'abakozi ne tugenze buuza ku mukyala wamuni wa mukama waffe yatugendayo nga tubuuza omukyala omukyala nga mweru bitya mulungi bitya munene kale nga si munene nnyo ng'ayina bebi ayogera mpola baami mukyala nga ayogera mpola ehe nono naye mukozi mwafunayo omupya biki biki nga mbuuzaaho waviiridde wa biki nga mbimunyonyola naye nga nze nimunyonyola kati nga buli wentunuulira omukyala neneetunuulira nga ndabira ddala siina nawe mujja siina nawe musembeera bawala kwewanika nga ndabira ddala kuba nali njagala nkonfaminga ddala kituufu ntiye kati wetwamalawo agenga mperekera njagala okutegeeza mu butongole
nti love story olwo etandise. Watukomye nga Agnes ava kutwala Lizzy ewa omukyala bamwanjulira amaka ne bamugamba ago makage ninga ekituufu kiri nti gaali na nnyinigo abikakasizza nga bituufu nga byebbyo. Nabagambyeko oba mulabye title The Outstanding Co-Wife. Mujja waffe ow'enjawulo mujja waffe atakkirizika. Story egenda kutandika mu butongole olunaku olw'enkya ky'ekitundu ekyokubiri ate nga ky'ekisembayo. Story eno erina obutundu bubiri. Katonda waffe omulungi, tukwebaza ekisa ky'otuwadde okuwulira ebigambo bino. Mu byo mubaamu ebyokuyiga, abamu nga tebannatuukawo, abalala nga baatuukawo dda naye nga bongera okweyiga olw'ebyo bye babawulidde ku bantu abalala. Ekisa kyo kakitumale, ekisa kyo leka kitubeere. Ebigambo bino ng'obituyigiriza katulemenga okubikomya wano. Abalala nga batubeerera ebyokulabirako, tuganye okubitwala tuleme okusigala kyekimu. Tukuma okutuusa enkya nga tusisinkana ekitundu ekyokubiri mu kuyiga kuno kwa Love Story ya Sister Liz. Obulungi bwe n'ekisa kyo kabitubeere bitumale okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe bwe tusabya ndiwe ouse. Amen.